Bange abatulaba, mwebale nnyo okunjagala, mwebale nnyo okunzikiriza. Nga bulijjo, nze owammwe Omulangira Basamule. Nabaga mumanyi amazima. Olwaleero nsooka okusabira ku mikwano gyaffe nti buli omu waali, bannaddiini mwenna, buli omu munzikirizaye, be bakubye emiggo mu kalulu ka movement mu kamyufu. Bannaye, mwesaasire, yensi mwe tulina okutambulira. Naye olwaleero okwemulugunya kwange kuli ku era ku byabufuzi. Ndowooza endagamuntu, endagamuntu abanira batugamba nti osobola okugenda ku Google nojja olupapula nogenda n'olujjuza, naye nga ngogolinze empapula nga buli wotuuka nti bagenze, bagenze, bagenze. Kakati nebuuza, yenze endagamuntu, akapapula ako kebaŋŋamba tekasobola tutambula kagende wali kewandiise, tekasobola kuvaayo kubeera nze endagamuntu. Naye kaakati akapapula kano ketugogolinga netugenda tutuukawo nga bavuddewo dda. Kati ffe tukakole tutya? Mutugambe twewandisize ku mutimbagano, tubijjuze mubitwalire eyo. Naye okusinga batugaa gavumenti yateekawo ekyendagamuntu, akapapula nkajjayo, kyokka nze endagamuntu. Weebuuzeemu. Olwaleero waliwo eyalondedde mu bifo mu linnya lyange nga Mulangira ku nkalala z'ebyokulonda. Nagenza otuukayo ngeri bantiikinze nti nalonze, nze saalonze kuba emiggo gyabadde mingi, nze neziruka. Ebyo byonna mbyebuuza, nammwe mwebuuze. Naye ddala ddala buba bwenkanya? Buba bwenkanya olwaleero? Kati kambaweeyo endowooza emu. Leero gwendaga muntu, gwolina otambula, gwolina okujjuza gyolaga be baleese ku kitundu we bali. Bw'otuuka nga olwo olupapula olulina, nga bagamba tumaliriza, mudde enkya. Ogenda okuddayo enkya nga baagenze. Kakati kyokka gavumenti yatugamba nti byabwerere, bo babeera luddawa? Kakati nekyeneebuuza ekirala, okumanya ddala ddala ensi eno erimu abagiraba n'abatulaba, eyalondedde mu linnya lyange, vaayo naawe odde ku media kuno obagambe nti nze nalondedde mu linnya lyabasammula, nze Basammula ekkere. Eno bagiyita manya amazima, yenze.